Nina shonga 18 November. Kuserena. Okuyingira emitwalo 10. Tebo ya milioni 3. Okay. Me. Dating the Antonis. That's member of parliament. Abo jiatandikira. Steyatu kambibie manya. Nekati Bruno mba, mubavu yalimu. Ya soso kwa galango mwava tenga ya mwa. Haba sika demu na deba mwabuwi. Kwa gamba mkama so kuwa mkisa na wana kusula kuchisirani. So Dora ya mje mwa mkumukisa na musula kuchisirani. Tari musajja. Atate gira. Nga musajja go ya gade nga mwavu nga tamanyi nakuye. Nga musajja go ya gade mwavu we. No gumira yu no mwagala. No mteka mnezizo na sikala nga tate gira. Chovola ba. Nginze. Nkwagala, mpa, wabatolina, guma, nkufuge. Okay. Yeah. Ofuga nawe. Waliwa msajja nyimo kufuga. Msajja tokola. Nkugulia na anda party, si kufuga lwachi. Oino nayo nje nyumba. Gankuwa. Ndekaweza akameza na nkubira ati mami ya mafuta temuli. Hode kango ino kusibaba na pampa. Omburi ya chokola mchibuga kusawa emu. Jamu akuto okola chingabo wade okola sente meka. Jamu akwata omwavu. Nizo kuba gwe chivoko. Na abasajja bakuba. Ya? Waliwo musajja akubika. Eh, musajja tayagala kola akubika. Akuwa ne morale mukuba. Tuogera ku Bruno ke. Bruno ke na chigundu. Mukazi. Awedde emirimu. Dwa kuba tchechate twazudde nti agenda tumenyamu. Padi zezi kina kuwa za bei nga atandika. Adaru deo. Tumuanidi zeno mbachala na chigundu. Tuagala, tumutuwala ba mnune mobu nyama. Asuroku fitinga msosate ya wakazi. Na yegeza nalitaipa ngambia inomu mwa. Bulune no mbakazi joja tu inemi mwa. Njaka lo kakane mchala. Anda uja kutake yonwa shiagala kola. Nina shonga 18 November. Kuserena. Okuyingira emitwalo 10. Tebo ya milioni 3. Okay. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Yeah. Adai, kalika wete sa. Nejo olabo cha inako simayiro kanfuna olubuto. Nekubye mutima kuba nakulaba. Akuba manyo ina manji simanyo banna agafuna. Oja gafuna to ino mwami. Nina, Mwami wabawo gemanyi jawotwe gana musajja tetugenda muvuma acho postinga ku musajja toyina gat geta antala nokutolu butolu mama gasa gwamudi bomyeze jijja maso nengo oliota ndibulungi oliota ndi akanyirira onkala kasho omwami Nage nera bidira ngo jeke cho mwami mulekera ugama nti musajja akulabidde nange nera isinga ngano okulya Nyezo fana na wenti. Chogamba biko takula bilira. Anda bilira. Nange mula bilira. Na ye nange nera bilira. Nchite kamo 20 njino kulia. Ochikiliza nisentezeze. Mindi. Ochikiliza nisentezeze. Peace of mind. Waluwa mkazi gubawa sente nga noku nyiri hata nyirira. Ngo msa jamu wabu lichimune nga hata nyirira. Msa jampe mirembe. Tampa sente. Ampe mirembe. Mirembe chikulu. Ampe mirembe. Mubiyo na ampe mirembe. Nafuna mkwano guange. Ebwe gota ta kuba nebulika sera nembera mtu bali mukuba ati wange wange bomuna ngamba anti mutekati nja kumuta bwemanga we nali mufuna nabayita twali yo kumikolo mukwano watu au nabayita kumukolo ne walo wetu efunira ye muifunira abane soko tubudi bana mtrake ko privacy njabi bagamba ku show yange ku Serena I'll have to tell people why I met that guy kanuli azungu Naye tulisiza ako bomu. Nyabo muna abasajja bazira. Buli musajja abayo noga ni bagamba musajja omula bantu musirise na yimuzira. Kati ne anko muzira. Kintu wachitadde ku next level. Kintu jaga achibere ku next level. Theater ne wendi ne bali bate bansimye nga nchali mulamu. Ne baganti chamimwa ina chi yachusa ku theater ye Uganda wendi fa bayino okunjogerako. Abantu Tubalaze nti kati muyina okuva mu show zilize mulowoze za 1900 Buganda Agreement kuba yoka posta akalinganga akenkoko okateekeyo olange show. Katubayigiriza
Nti mwino okuja mkole press conferences, we malo kola press conference, alena zomu zikole ngaziri kustandardi, echi mkole rehearsals, muleta abantu, neba babana batunga tebaza nyanga, kubatende keba wobudi. Bawe chance, abavubuka mbawe chance bakole, abana je bali banji za inbox yange jude. Mm. Bana bagala kuigwa kuzanya, chitegeza theater weri. Okay. Mm, ngomo. Okay. Kakati oli mchala, tutuja chibusa maso. Ebigena maso mugwanga banango vila. Nyonzi, sita kuchiganti nunga chiriko mkazi. Awo wen staging ku mukazi. Okay. Sivao. Gwe bakwatanga ko ne balaba. Mm. Tujja kuvuma media yonna. Mm. Yonna. Mm. Govanga ibu vino gamba yankonye ko bukonyi kuliso wati. Ajja kubange yakubye. Mm. Yeye. Yeah, yeah. Tofa yo gwe ngamba bugami tigundi. Nze ndi akumumwa. Otasura sendo vuma abantu. Ata mvuma gamba njogera amazima. Okay, sivuma chechinoji changeze sivuma bantu mm. Eh sivuma bantu wabulamba njogera amazima abantu kebatagala kuulira mm. Sivuma ero ali ali azeko ina naganti shamimu yavuma gundi sivuma wabula njogera amazima mm. Eh na drama chituka ku mukazi mm. Wachituka ku mukazi ya yeah. Awo simba wonna kakonko okay omuchala Dora banange ne Bruno ko bila our sugar baby. Ye ita sugar baby. Yeah. Omanyo wache ita sugar baby. Yatandikire eri muba Anthony. Dating the Anthony. States. Member of Parliament. Abo jiyatandikira. Steyatu kambibie manya. Nekati Bruno mba, mubavu. Yari mu. Yesoso kwa galango mwava tenga ya mwa. Mm. Aba sikede muna adeba mwabuwi. Kwa gamba mkama so kuwa mkisana wana kusula kuchisirani. Eh. Mm. So Dora ya muje muba mkumukisana wana kusula kuchisirani. Mhm. Tari musajja atategeera. Nga musajja go yagaddenga mwavu ngatamanyi nakuye. Nga musajja go yagadde mwavu bwe nogumira yo nomwagala nomteka munezi zo nasigala ngatategeera. Mhm. Chovola ba nze nkwagala mpa wobatolina guma nkufuge. Okay. Yeah. Ofuga nawe. Waliwo musajja nyimo kufuga. Musajja tokola. Nkugulia na anda party si kufuga lwachi. Uyino nyo nje nyumba. Gankuwa. Ndekaweza akameza na unkubi yati mami ya mafuta temuli. Hode kango ino kusibaba na Pampa. Omburi ya choko la mchibuga kusawa. Jamu akutoko la chingabu wade kola sente meka. Jamu akwata omu avu. Izo kuba gochivoko. Na abasajyo wakuba. Ya? Yeah? Waluwa msajyo akubika. Eh, msajja tayagala kola akubika. Akuwa ne morale mukuba. Ye, yeah. O msajja ina tayagala kola bo mpa morale. Kuba buli woyo gere chikamu chinyiza. Nebo ngamba bgamiti mami nyiga. Kuba njaka no yogere biganga to bikutula. Msajja tayagala kola omwavu, bigambo byogerere kumumbi ulire. Ato byogera speed. Kwega muri kimukiri mwama teka ku msajja omwavu. Nga kugamba nzalira ngamwe. Atotia. Tompa pressure ya kuzali anzali ya kupesi ya nga ntege deni katisente wezili ya sola vili domu anonu. Neka teo omugaga gowe roza no kwele wazango liku pressure gamba bane nga ndudo zali ilo msajja nga ndudo kuzali ilo msajja. Opera kupressure nga toza anenga bogamba. Buo gene omugamu kama wange ndudo una yenzija. Nika teo mwavo bomu nyonyo antimu kama wange ndudo kuchi. Mwangu yo omuwechi. Gwatama nina yeba imilianga bagula Pampa. Toma nina yeba imilianga batele kakalira. Ngongama ntigwe nakajiko ko mwana foko ya bibili to sajigula nga nawo yimirira basajja banonga waliba yimirira nga bagamba basajja bonna bayimukenga nawo yimirira okubaggo kiboko no ziulira tuogera ku Bruno ke Bruno ke na chigundu mukazi awedde emirimu lwakuba tuchechate twazudde nti agenda tumenyamu padize zigenda kwaza beinga atandika adaluddewo tumwanirize no mbachala na chigundu twagala tumtwala bamunune mu bunyama asobola okufitinga mu society y'abakazi eh na yageza nalite bangambya ino mumwa bulune no mbakazi jojja tuine emimwa njagalo kakane mchala anda ojakutegera no shagala kola eyo byobera mu ngoma miza eno no jakulire no waliye empalana waliyo okweyogerako waliyo bichijojja. Mm. Na chigundu ogenda kuulira kati wono olyango busajja bukuzemu dayo kole okwane ngo wayo naye nabyo kugulirengo yatenga bobogola tebansasulide ngo ye
mitwala atano mbaba Mugulira buli weekend ati ya mitwala abiri sitani. Yeah. Buli wiki babadde biri ya mitwala atano kulike ngoye nenga to ya mitwala abiri. Ataika mwana yabadde azitunda. Era nazinywa ma ice cream. Mwana ki? Nachigundu. Rachi. Ate basukawo. Aba batakola aba bakaza batakola. Agenda gule bintu byacheyo nonero msanga kukoni za ice cream nganywa. Obuzo manya bei ya koni ngatamanyi. Ali kusendeza ajajami. Saka mu botiki na bugabo ngali mukwegeza mu blouse, bu two piece. Tavamwe. Nachigundu otstrazize nseno yonana. Mchobote nyo. Aywa sana mpaka wabana watake yande wasajja baina kola. Omusajja ina ina kola. Omusajja atakola na abasajja ansaba. Betuita abasajja. Beku ate chitole bagoba obusajja obufanana obukazi obufanana bwe butyo. Kuba oyo mukazi. Ate neno mbakazi fabe biti watajayo. Aja mbakazi aba batamanyi chitiwa chabwe nti bakyala. Neka tinafeno tu mugoba ate. Oluyimba lweyayimbidde Dora. Lwogera kocha. Dora umanyi bwebaluyita. Oluyimba nalulabye nenduwulira nabadde nino duwulira. Lwansonga njagala era nawandise ebbaluwa nga nkitwala mu UCC njagala oluyimba bali stopping. Tebagenda kumanyira bamama bagwanga nga tutuna bwe tuti. Toyinza kubanga ogenda wegadangagadanga ku bakazi ate nga gwe bw'okubirako n'ennyimba. Tamanyi na kuyimba. Bruno. Simanyi oluyimba lwa Bruno lwonna. Kujjako luno lwe yakubye ne gravity. Sina rimba la Bruno lemani. Okay. Bruno ogambye oluyimba riba lujeyo. Balujeyo terubakolwe luyita wadde. Nsaba ne social media balugire. Balitabatya? Balupinge. Ate gravity. Gravity ne unyanti tata atenga na mchi na mufumbo. I know mkazi OHTY inana omwana. Naba wala mwebali encha singaba nakera ngo mwana yali musaga mwezezi mune bafulumyo luyimbo olwo manya bintu ebintu bikola ne excitement ne views zino zabana manya mulimu abayimbi abatacheta ag excitement kaiza fulumya luyimba lwa chikabwe lutyo ku mama wa gwanga oba ina bo yasmart to soba chi mama wa gwanga te bamswaza bwe batyo kicho inzo gamba Bruno sawe Bruno gendo okole vamu kuba omusirusiru. Making a mama proud oina na abana baragenti oli tata waddala kuba abana abalinga yigiriza nti enchaye bana abachi abatomeza bala bakanyama ne baloza muntu ategeera kuba Bruno bo baba tanna yogeroza ategeera wayogera no tabuka no gamba chichi chino bweda chenda waliyo omuntu beauty chichi baita beauty without brain she doesn't have brain anti na chigundu yayingide she doesn't have brain. Okay. Dora naye yayimbye akayimba mugenda wemwe banange. Dora yayimbye busungu ko baba kazi fenno chimanya msajja bwakunyiza ne baba amarakuja no gamba badeta malako. Kati chitegereka ku mukazi nti abakazi busungu bafe obakumpi. Kicho inzo gamba Dora. Dora musaba namugambye ne jjo. Cease fire. Kati wamazo muswaza kati genda ko mu protocol. Chi playing nga diplomatic kati bwagenda mukoti genda mukoti omusibe kubo ina byo musibe sat yakwega danga ko inzano tuganti katoli wa myaka 3 takuwa byambi awo mwana obuyambi ne sende zo inzo zisaba accountability hey onza mu ayiriza ebirala abakuwa wayiriza nyi ya bakazi tu wayiriza kutonyizanga mukazi tonyizanga mukazi byonna bye tubadde tutakumanyiko tubimanya ate ayongeramu ne soup. Kati tonyizanga omukazi woba tuyaga kuswala mwesonyiwa abakazi. Mumanye nti abakazi tebabanyiza abakazi baana bato. Kazi omwana omuto bw'omunyiza atabuka kati naffe wetu bwe tuli. Mutuwe mutulabirire mutuwagale mubere mikwano gyaffe. Temutukozesa don't use us. Okay. Abakazi twalabye ne mukyala wabajjo yavuddeyo nashugurwa gwainamu omwana mutalabirira mwana. Bana yoyo mchala simu manyi bambi. Na inge ndalaba story ye. Manyi sogera kumitunga simaze bidaba. Kati manyi ebya Dora na genze na yu. Nensinkana ku Dora. Nenjogera kuna ine mpuri obulumi. Kala abantu wamba gamba ya suse. Chitufu ya susa. Inawe ya suse mu. Na ye busungu urumu. Urumu baba busungu. Kati ne ya nashi nja jiraba. Kati nga tu maliliza. Omuchala alia na mfukomu. Nina shonga 18 November. Kuserena. Okuyingira mitwalo 10. Tebo ya milioni 3. Okay.